Nalongo Rose atemera mu gy'obukulungaana mu etaano nga mutuuze w'e Namugongo amaaso gamumyukidde ku poliisi ya CPS oluvannyuma lw'eyaliko ttawuni kiraaka wa Kampala Rufu Kijambu okumulumiriza nga bwe yabba ekyapa ky'ettaka lye ng'era ng'ono yeegattiddwako n'abantu abalala babbibwa mu ngeri y'emu. Centenary Bank, and she has made several promises that she's going to pay, she's going to pay, she doesn't pay. You don't want to send a deposit to me and you're in the foreign settlement. You know, when you're more sent as a Napragant, a more again the same Mura. The backpacker, a Tagoma, a unit Firaco, a Yamion is out of the Muni, a Muni, a Munana, Munan, Munana. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Eben Ssenkumbi ategeezezza ng'obubbi obw'ekikula bw'ekiti bwe bweyongedde mu ggwanga ng'abantu bwe baggyibwako ebyapa byabwe ne babisinga mu bbanka olwo bo ne bafuna ensimbi. Agenda n'abalimba nti agenda banoonyeza akatale ama abalimba nti agenda kubanoonyeza obutale obw'emataka oba wamamuloka n'abajja ku kadi zaabwe ebiwandiiko byabwe n'oluvannyuma abisinga mu banka bamuwamu ssente ate n'abula n'ataddayo kulabika. Obukodyo obulala bwakozesa kwe kulimba abantu nti alina muloka zisobola okutambuza ebintu okubitwala mu butale okusingira ddala Southern Sudan ne Congo. Mu kiseera kino Nalongo akuumirwa ku poliisi ya CPS ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso.